Kale mbalamusizzaako mwebale nnyo okuba nga mutugoberera nsuubira muli bulungi nnyo mwebale kubeerayo ennaku z'omwezi ziri munaana omwezi tuli mu gwakusatu omwaka 2021 ennaku z'omwezi munaana mbyafa by'ensi yonna lubeera lunaku lw'abakyala lumuyita International Women's Day lunaku lubala okwefumiitiriza ku bakyala tuba tujaguza obulamu bw'abakyala era ngo nnaku luno njagala ntwala akadde kano okwebaza abakyala mwenna buli kiisa ayitibwa omukyala kubenga oli muwala as long as oli mukyala oba oli muto oba oli mukulu naye kasobera woman mwenna mwebamu mwebale olw'okubeererawo ensi yaffe in general not only Uganda but the whole world abakyala muli kyanjawulo nnyo abakyala muli kya bbeeyi mu nsi eno abasinga obungi tebamanyi nti abakyala muli kya bbeeyi naye abakyala muli kya bbeeyi nnyo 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 ensi eno weeri because abakyala we muli abakyala nyongero beebaza buli mukyala wonna w'oli ng'okola ekyo ekigatta ku nsi yo ekitwala obulamu bw'ensi yo maaso abakyala muli bakyala muli bantu b'amaanyi nnyo era mwe musinga n'obungi mu nsi yonna era ensi weeri olw'okuba mmwe abasajja bafa mangu abakyala balwawo okufa omusajja asobola okulabirira amaka emyaka 15 n'ava mu nsi omukyala n'asigala ng'alabirira amaka emyaka 4 agaddako nga waali nga yakumaakuma omusajja asobola okufa effect n'ebeerawo emyaka 5 naye omukyala asobola okufa amaka ne gataddamu kubeera kyekimu mangi genda byeko amaka mangi omusajja bw'afa gasigala gasurviving amaka mangi omukyala bw'afa tegaddamu kubeera kyekimu n'olwekyo abakyala agobe n'omukyala w'oli leka kwejajamya manya ekitiibwa kyo ky'olina manya omugaso gwo gw'olina mu nsi ng'omukyala manya obulungi bwo abakyala muli kimuli kya ku nsi abakyala mumbeezaawo ensi kkirizagaana abasajja bakola ebintu ebirungi mu nsi muno babikolera abakyala abasajja tukola ssente naye part of the money we work zigenda ku bakyala mumutegeraganye bulungi essanyu lyonna abasajja lye bafuna mu nsi tulijja mu bakazi okola ssente zo omaliriza ozirisiza omuki omukazi n'olwekyo abakyala muli kyanjawulo omusajja abayagala okukola family alina kurelatinga namukyala oba mukitegeera w'olowooleza nti ensi ekomye abakyala bwe babeerawo okuyimusa emyoyo gy'abasajja abasajja bantu b'amaanyi naye ate abakyala b'amaanyi nnyo kubanga we are strong but we are very weak obulamu bw'omusajja bukyuka nnyo ku lwa existence y'abakyala n'olwekyo abakyala tusigale nga tuwewa ekitiibwa newankubadde bingi ebibasoomooza njagala okubategeeza ku lunaku lwe muselebratinga nga ennaku z'omwezi munaana mumanyeko olunaku lwe lwava olunaku luno lwatandika lwasooka kulowoozebwako ng'ennaku z'omwezi 28 February 1999 mu America eyo ekibiina ekimanyikiddwa nga Socialist Party kyategeka olukiiko oba olukuŋŋaana lw'abakyala Women Conference ne lubeera lw'amaanyi nnyo munnange mu lukiiko olwo badelegates abajamani omwali omukulu amanyikiddwa nga Kate Dunker ne Paula Fiede bano baali bakyala mu 1910 era ng'olukuŋŋaana luzeemu tuula baasaba olukuŋŋaana luno lubeerengawo buli mwaka mu Socialist Party ya America lubeerenga lujaguza abakyala era ng'olwaweesa ekitiibwa terwakoma olwagenda lusaasaana 1917 n'abasoviyeeti nabo ne balusika ntegeeza abarusha ne bongera okulujja okuteekamu amaanyi n'okwongera okulukuza olunaku lwagenda lusaasaana mpola okugenda okumaliza nga lujaguzibwa mu nsi yonna era United Nations erina n'ekitongole ekitwala abakyala UN Women ne lukitongoza mu 1977 era olunaku luno nga 8 ogwokusatu lukuzibwa ensi yonna olunaku luno lugendererwa okwefumiitiriza ku bulamu bw'abakyala women emancipation omwenkanonkano mu bakyala okubajja emmanju
okubasaamu ekitiibwa, sexual harassment ez'okuzirwanyisa, obusosoze, amawanga mangi amawanga Waarabu ago gazannya abakyala emabega. Amawanga ga Waarabu agasinga obungi agenda gakyuka bukyusi ku perspection ne balabira abakyala oba mukitegeera saganya ogamenya naye bakatandika okukirowoozaako nti omukyala muntu, amawanga agamu omukyala tegamuwa bya bugagga, amawanga agamu omukyala tasika okusikira ebyo bya famire, amawanga agasinga obungi galowooza abakyala banafu tebasobola kubeerawo. Naye ensi gyekomya okugenda ng'ekula, abakyala bongedde okumatiza ensi yonna nti abakyala banjawulo, abakyala basobola okukulembera ebibinja n'ebibinja, abakyala beetabye mu byobufuzi, abakyala barulinga businesses, abakyala bajjanjaba, abakyala buli kimu mu nsi yonna abakyala batekinze over. Ate omulembe gye ogenze kutambula, olwa abasajja nti tetufambula ku bulamu bwaffe, population y'abasajja ekendedde, abakyala be barulinga ensi. Nze famire gye nzaalibwamu erimu abakyala bangi nnyo nga bw'okiwulira. Musookenda mikolo gy'ekika ne musangamu abakazi 12 nga abasajja muli 30 bokka. Era waffe abakazi baduumira nnyo ekika kubanga be bali available, ate basinga ne sente, ate basinga n'obukulu. Abasajja basinga tebakola ki? Tetuliwo. Kati so abakyala bongedde okuprovinga mu nsi yonna nti they are metal, they are heroes, they are different. Okitegeera? So olunaku lwamwe luno luvudde wala, terulujaguza mu Uganda moka, tulujaguza mu nsi yonna. Era amawanga agasukka mu 6 gajaguza olunaku lw'abakyala mu nsi yonna. Kala gye babawa eri papo gye baalonda, era ke kabonero ye kala erambika okujaguza ku lunaku lw'abakyala mu nsi yonna. Abamu n'omwakitwala nga nti omusajja olina ogenda n'ofumba n'oyoza bikibiki, ekyo siteeka n'ekyo kikolebwa kulaga kuteeka kitiibwa mu mukyala wo oba mu banno nti bannange olwalo katufumbe, olw'okuba nti omukyala afumba ennaku 364 oba 365 ez'omwaka, onaku olumu olumuwa n'omuyisanga omumbejja n'omusiikira enva n'omufumbira n'omukolera buli kimu just okumwongera essanyu, naddala bw'obeera ng'oli mufumbo okumwongera omukyala okulaga value ye, bw'obeera ng'oli mwana okulaga bazadde bo value. Kwegamba kikolebwa kukuza kitiibwa ky'abakyala, kuteeka bakyala ku ntikko, kuteeka kwegamba ge makulu gaakyo. N'olwekyo abakyala muveeyo olunaku luno mulwefumiitirize, mumanye position yammwe mu society. Abakyala muli b'amaanyi nnyo mu society, abakyala bagagga nga bw'okiwulira, abakyala ebaluliga ebintu kati okitegeera. Lulinga abasajja ebadde bebateesa naye kati abakyala everything. Gavumenti yaffe n'eya Uganda ekonsidalize nnyo abakyala, era batadde ku mwanjo. Ministry nyingi zikulemberwa abakyala. Covid wano omukyala yakulemberwa okumulwanyisa, omukyala gye Ndutha Chenge. Investment Authority bakyala ebadde bazirimu. Bamagi Kigozi ono omukyala aniti, bamagi Kiwa, bamukyala Kiwanuka, Mwere Kiwanuka, mubawulira. Bamama Fina, they are very influential ladies in the society. Obukitegeera aba MP buli district okumanya government yako ne support za bachala, buli district ena mu mane MP achikira bachala mu parliament, ebitongole bingi bivudde ku bachala, ebibina bingi bachala bivudde skilling Uganda government ajiteka okukula kulanya bachala, bingi bafubye okuteka bachala bano ku mwanjo nti abachala basolo ku million society idi wechivuga muchala. Obukitegeera ani wanku badate bingi ebitakolebwako, ebitanakolebwako abakyala, eddembe labikyalinyirirwa abakyala, bakyayisibwamu amaaso, bakyatulugunyizibwa, banyomebwa mu society, tebatwala nnyo nga nsonga. Naye mubeere nga mukkiriza nti abakyala bano so different, they can make this world stand and move. Tutegeraganye. So n'olwekyo tubaagaliza okujaguza olunaku lwammwe olulungi. Abakyala mwenna gye musinzirira wano ku life, tubaagaliza okujaguza olunaku olulungi. Tubaagaliza okujaguza olunaku olulungi ennyo. Ate nkubiriza buli muwala w'oli, manya value yo, temala gejajamya newankubadde ebizibu mwina bingi, naye soko nga nabakubako kikyamu kyokola, soko manye position yo ng'omukazi mu society. Abasajja bakola emisango naye tebaswala nnyo ng'abakazi bwe bandikikoze. Omusajja bamukwatira mu bwenzi tekiwaawaala, naye omukazi bwe bamukwatira mu loogi kitunda nnyo n'ekikwata eggulire mu nsi yo. Nakati abakyala soko manye position yo mu kitundu mw'obeera, manya kitiibwa kyo ng'omukyala nga tonaba kugenda kukola fujjo lyogenda kukola.
soko otule wefumitirize mu represent ndi mukazi kino okikola kiteeka wa ekitiibwa kya nga omukyala bakyala bannange kibalesewa mbanyonyoddeko nti omukyala aweebuuka nnyo mu community nebwa wadde fena sookuza emisango gye gimunookera ku makya n'ozomusango n'obba enkoko ng'oli musajja n'omukazi n'abba enkoko naye omukazi abba enkoko ekintu ekyekitunda nnyo okusinga eky'omusajja omusajja bamukwatira mulungi tekikola mawulire ng'omukazi bwe yandikoze ekyo so n'olwekyo abakyala mulowooze nnyo ku maanyi ge mulina mu society essanyu ly'ensi yonna liri ku bakyala beetandikira mulokote mukimanyi naye obulamu bw'ensi yonna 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 abasajja obulamu bwe bonabona mu mikono gy'abakyala be bati aina mabasajja abakyala mbateekemu ekitiibwa omukyala yabeezaawo obulamu bwo bwe kuba kufuusa n'okufa munaku olwo ng'omukazi omunyiiziza so n'olwekyo abakyala twongere okuba empoweringa tubayigirize ebyokkola tubasapootinge mu mbeera yonna abakyala bano oso tusapootinga tetuliwo ozaala abaana bo kkumi n'obateekaawo n'ofa olwokuba abasajja amanyi obulamu bwaffe butono n'ofa abaana bo basigalawo ng'omukazi oyo abalabirira so akaseera k'oba olina omukazi oyo muteekemu ekitiibwa omwagale omukkirizeemu obe wavunaanyizibwa tolina nsonga lwaki ozaala mumukyala omwana n'omumusuulira abakyala bano babeerawo na ssuubi naye oba toli mugagga bat ng'olina hope ng'akulabamu essuubi mu bulamu bw'ensi omukazi abeerawo ku lulwo lwasoasa otandika nawe nga muli bubi ne mukola ne mugaggawala unfortunately ebiseera ebisinga mubasuulawo so n'olwekyo kibi abakyala bano mu empowering ng'oli bw'oba olina obusobozi bwonna obulabirira mukazi wo oba girlfriend wo mulabirire bw'oba ofuna mutwalo fuba okulaba nti omulabirira mu capacity yo kubanga bukyenkya nga toliiwo ng'omusajja omukyala ono yasigalawo omukyala ono yabagenda obeerawo mbanyonyoddeko nti famire nyingi mu Uganda muno ezisinga obungi zisigala ziyimiridde singa omukyala asigalawo ali omusajja ne bw'afa famire esigalawo naye famire entono nnyo esurvivinga ng'omukazi afudde so inakulire kampe ne bw'afa yafa nga mukazi famire yasigala n'okuva olwo naye amaka mangi gabeera ne gayimirira abakyala bano bagonvu naye balinga lujjogere nti obugonvu bwabwo ke maanyi gaabwe n'olwekyo nsaba abasajja tuteeke ekitiibwa mu bakyala tubakkiririzeemu kubanga abakyala bwe bulamu bw'abasajja kyovula bwoli bamuyita maani ono bamuyita womaani kitegeeza bava muki newankubadde bayibuli n'ebisigadde bigamba nti tuva abakyala bava mu mbiri z'abasajja naye katonda yabatonda yalina ekigenda okuteeka Eva ku mabbali gaani ga Adamu n'olwekyo omusajja wenna w'oli beera buvunaanyizibwa eri mukazi wo tofunisa mwana abandi lubuto bw'otagenda kulabirira kiswaza nnyo newankubadde tolina nnyonnyola nti sirina omukazi akimanye nti yakuzaalamu omwana era akimanye nti gy'oli oyagala nnyo okulabira omwana wo tonafuna busobozi ekyo kijja kumuwa essuubi kijja kumuwa akasi okumatama alwane ng'omukazi alabirire omwana oyo zaani okera ku makya n'osuulira omukazi omwana genda n'omwegaana kibi kirumya abakazi ab'emitima ate abakazi bano gye bakoma okubeera abantu abalungi gye bakoma okubeera abantu ababi mu society bali so terrible and dangerous naye ate ffe tubafudde okuba abantu ababi naddala ffe abasajja enneeyisa gye tubeeyisizaako n'entwitinga gye tubatwitingamu efudde abakazi bano okufuuka ebitagasa bye bemusanga ku nguudo nanzizenga nyumya nnyo n'abakyala bo ku nguudo abo naye bawulira stories zaabwe bwe bali okunyuna obulamu bwabwe abasinga obungi bali ku nguudo ezo olwa effect y'abasajja ebibi bibaze babakola emabega kibafuusa okugenda ku nguudo beeyiye abakyala bakola emize emibi olwa effect ebatuusibwako abasajja baabwe abawala bangi abagenze ku byeyo buli gw'owulira ebiseera ebisinga majority abagenze ku kkumi osanga musanvu gulina abaana naye akugamba omusajja naaba nga takyalina ssuubi nalaba ng'omusajja takyaswa kundabirira omusajja atusolawo mu nnyumba bambi tata abaana yankola bw'ati ne nsalawo ne ŋŋenda ebweru ŋŋende nnoonye sente so ekyo kino njagala tunyumyemuko eno just ebadde feature story to discuss about obulamu bw'abakyala n'obulungi bw'abakyala mu society n'ekitiibwa kirina okubawa ne gavumenti mufeeyo mukulembeze nnyo abakyala mubanguyize obulamu gavumenti eminakimusonga kimubba sente zaffe nga temusagulira abakazi bano bamaket bw'oba osobola okukwata mp emmotoka ya miliyoni 300 n'ogimusiima n'omugaga genda ogivuge lwaki tosobola kukwata mama kits za miliyoni 300 n'oziteeka mu malwaliro lwaki temuteerawo bakyala bano bifo ebazaaliramu nga bimala
abakazi batafiira musanya kubanga abakazi batonda obulamu bwabaki be batonda obulamu lwaki omuntu atonda obulamu temumuwa bulamu bulungi n'asobola okutonda obulamu bulanga newe existinga kyetegeeza mu kyo omukazi yazaala omwana lwaki azaalira mu mbeera embi mwandibadde antenatal clinics muzifaako ebintu nga okufuna obuveera kits ezo gavumenti nebanga ebigula omukazi nabanga agenda mu ddwaliro nabanga asobola okuzaalira obwereere kubanga bagenda kuleeta bulamu Mama yazala president, mama yazala minister, mukazi, abasajja ogwa mwe kufukamu na kumalamu. Kufunisa mukazi mwe bakako kumufukamu, gwe mulimu gw'abasajja abasinga obungi. Olw'omu okumanya ebeera muleeba, gw'obeera eno kasita osamula ng'omaze. Ne yeetikka olubuto lw'emyezi mwenda ne kukuzaala n'otalabikayo, ne bagabaka baby wo wuuyo. Naye nga tomanyi na baby wo yayise, tomanyi kufa kubeera muleba wadi. Nze olw'ojogera ku muntu azaala mpulira nga n'okwesiwa n'essiwala. Because buli lwazaala kikendeeza bulamu bwe. Naye because kyabatondebwa, n'olwekyo nsaba gavumenti yaffe, sente zaffe okusiga okuziteeka bintu by'ekisiru ebitategerekeka, ne sente zaffe okuzirya. Abakyala mu empowering, teeka ebikozesebwa mu lwaliro ebifa ku bakyala bano. Lwaki omukyala yandize mu ddwaliro nga talina mama kit, nga gavumenti yaffe sente ezirina? Nengo milioni bisatu bozi kwa nasubula mama kiti. Umayi mama kiti simekazo barade mduwali. Umanyo veda umeka uwa kriyatizi. Milioni bisatu mumizi la bange ntunu. Ne milioni bisatu. Osoro kuzazi saba chala. Abasuka murukumi. Kumilioni bisatu. Chile gezo soro kutondo ulamu. Obusuka murukumi. Kumilioni bimeka. Bisatu. Luwachi. Ngayi mungu watu kade bisatu. Ngayi mungu wada milioni zebino zesini, ne mwizi vesti kama video bita sana. Lwachi temuteka sente, mkufa kubulambu wa bachara wano. Umkaza mkuu kena mduwa longa taina ya dekidavu, eyevita na wachimeta kisa jigu la wero. Mgovernment, nijatuwa msoro. Sono lecho, namu wa bachara bali mgovernment, mfeyo kuteke songa za bachara kumuanjo, kubanda mwemuli bakazi. Lwacho abana besomero, uri abeli wakana alimu kusoma kumala ena kunya, kabambuza shite wasome, na gamba sina padi. Padi yeku miesatu, lwaki gavumenti yaffe tefokasinga ku bintu ng'ebyo n'omanya nti abaana b'amasomero bonna musobola kugulira paadi temuzibawa teri muntu ayinza kukozesa paadi bbiri mwezi kizibu paadi wakozesa ndoozi emu empa maafi kwata paadi nnya anyway kwata paadi kumi oziwe omuwala omu bw'ati omugambe zizo paadi kumi za mitwalo eki ekinene nnyo eki esatu mitwalo esatu esatu olowooza ng'okutte obukadde bisatu obuwadde abaana bameka paadi ogwo mwaka n'oba ng'ogugadde omwana aleme kulemwa kusoma olw'okuba talina paadi nga gavumenti weeri those are some of the basics ze minokolera abakyala ebinosookerwako so n'olwekyo tetujja kwogera bingi banenzaaga ng'enziwa somanero